Mbalamusiza nnyo mikwano gyange nembeebaza ebirungi byonna bye mukoze. Mukama mwebaza olw'okuba nga akyabankuumidde. Banaye Mukama mulungi. Twebaza Mukama olw'ekisa kye okutuyamba. Nakomye nga njogera ku kigambo ky'okusemberayo. Oba abasinga temuyinza kutegeera kigambo okusemberayo. Okusemberayo kitegeeza okuva w'otudde ate omulala atuulewo. Bagamba dwa ku ntebe eno otuule ku eno, genda ku eno, genda ku oli. Ekigambo okusemberayo kiwanvu era kigazi mikwano gyange. Omuntu bw'agamba nti semberayokko aba akugamba nti vaawo awo w'otudde weeyongereyo. Naye mu kusemberayo ogenda kuleka waani? Abantu tulina fitina ennene ez'amaanyi ennyo. Tetweyagisa kusemberayo muntu mulala kutwala kifo kyaffe. Simanyi lwaki oba owulidde. Kkiriza mukwano gwange, kkiriza osembereyo. Mukwano gwange kkiriza omulala gy'atuleka wadde otudde. Mukwano gwange kkiriza bw'osemberayo kikuwa ekitiibwa. Kubanga babuuza nti ani yali atudde awo, nti Betty. Ate wali yali atuddewo nti Jane. Ani yali awo, nti Bakidde awo. Bannange kiwa abantu amaanyi okumanya nti Bakidde awo we yayita Jane n'atereezaawo, Betty yakyatereezaawo, ate noono addiridde balola ensobaani ajja kutereeza waatudde. Mikwano gyange mbeebaza okuba nti muwuliza bu audio bwange, okusubscribinga, okulayikinga ate n'okubuseyalinga. Mwebale nnyo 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 mwongere maaso. Gwe kikwatako nawe gwe kitakwatako mu nsi muno ffenna tutambulira wamu. Subscribinga bu audio bwange, weereza munno awulirize. Oyinza okuba nga tobwagadde naye nga munno ajja kujjamu ekirungi. Ekirungi kya byonna kye tugamba kuwuliriza. Mu nsi muno bw'owuliriza omutima ne gutwala, kyenvudde nkwata ku mukono ogwa kkono kubanga kwe kuli omutima. Omutima gwo guno bwe gutwala ate gugabira omulala. Oba ekintu tokyagala oba okyagala oli omulala ajja kuba nga akifuna. Omutima guno bwe guba nga gusiimye ekiriwo ate omulala ajja kuba nga akifuna. Mikwano gyange mbalamusizza nembeebaza okumpuliriza kubanga mbaweereza bu audio bungi nnyo naye mmanyi nga mumulaba. Abatannabulaba temunafuna budde. Mujja kufuna obudde nkimanyi mu bulabe. Nebaza Mukama kubanga abakuumye. Bannange nze nkolera nnyo ku kigambo Mukama. Katonda yatukolera ebikulu. Awatali Katonda tewali kuwangula. Ekyo njagala mukitegeere. Omuntu yenna asuubira nti awatali Katonda ajja kuwangula alimba. Awatali Katonda tewali buwanguzi. Abantu bangi nnyo, ba pulezidenti, ba minisita tugamba gundi aluddeyo nnyo tavaayo, gundi tayagala kuseetuka, gundi tayagala kwejjulula. Katonda yaba akyamukuumidde awo. Naye olunaku Katonda lwaligamba nti vaawo awo, togenda kusulawo. Ekyakulimba muno. Ndi mukkiriza era nkakasa nga mmanyi nti Yesu ajja. Naye Katonda lwali kugamba nti vaawo awo, ne bw'oliba otuddewo emyaka n'emyaka, ogenda kuvaawo. Omulala akole ki? Atuulewo awo wennyini w'otudde. Ogenda ate gwe naawe ayagala okutuula wano munno w'atudde ono gw'oyagala aveewo. Olunaku oluligamba nti Katonda alubikuddeko eddiba cwip, ogenda kujja otuule munno oyo w'atudde era ogenda kutuulawo. Mikwano gyange njogera nga neesiga Mukama. Mutendereze era mwebaza kubanga atukoledde ebyamagero bingi. Atuyisiza mu buzibu. Gwe atamumanyi mbadde nkusaba otandike okumumanya. Mbadde nkusaba omanye Katonda wo yaani. Manya Katonda wo aliridda wa. Katonda ali mu nsi na buli wantu wonna. Bwetyo tusooka okukisoma nga tusoma okutandika okumanya Katonda. Mukitegeera mbeegayiridde abooluganda. Semberayo leka banno batuleka awo w'otudde. Vaawo leka banno babereka awo w'otudde. Kkiriza togaana. Ate bw'oba okyatuddewo Katonda akuwaddewo, lambika banno bajje batuulewo. Abooluganda mu Katonda mbeegayiridde. Era nga mu kusemberayo kuno wennyima okuba omulanga gwange ogutakungula. Nga nsaba buli muntu yenna alina obukulembeze w'atudde. Akole ng'ekkovu alekewo omukululo. Bamanye nti awo mumanyi nti Walusimbi yayitawo. Awo mumanyi nti gundi yayitawo. Awo mumanyi nti gundi yayitawo. Kiba kirungi nnyo bannange erinnya terizimbika. Naye Mukama Katonda ono bw'akuwanga omukisa, erinnya lyo ne likkiriza okutuula awo w'ogenda okutuula, bambi linyweze. Kkiriza nkwegayiridde, semberayo n'abalala bajje. Ngenda kutegeeza nti atannayita yatenda nnyina okufumba. Teri agenda kumanya bw'ofumba bulungi ng'abantu badde ku mmere ya mulala. Leka munnaafumbe, leka gundi afumbe.
abantu abo banafumba bajja kwawula wani afumba obulungi ate munno bwamuleka okufumba muwe chance afumbire ddala agabule abanaalya bwe balya ku mmere y'ono ne balya ne ku yooli abaganda bagamba sirya bibi nga nnyoko tannakookola okitegedde naye maama we bw'abeera omukookolo kyekiki ng'alina amabwa ku ngalo alina biki byonna bw'osanga afumbye emmere era olya mukitegeera siwulirangayo omuntu ayinza kugamba nti sijja kulya mmere kubanga maama wange alina ebbwa kubanga maama wange alina abc sijja kulya mmere banne emmere ya maama ewooma oba agifumba atya bwanyiza mu ngoye bwakomawo gwe emmere ya maama ogiwoomerwa erya naye atannayita yatenda nyina okufumba mukitegeera ojja kuwaana nnyo maama wo nti afumba nnyo kirungi maama afumba okufa obufuti yamusinga naye leka vaawo kaawo tambulako yitayita yatannayita yatenda nyina okufumba tambula ogenda kwekanga nga tosanze yafumba nogamba banange onaafumba twalina omukyala yali lukuli eyo ng'agamba nti otambulangako n'omanya enva ze bafumbira abagenyi bamutanga mukyala kye bakutikka ng'abeera lukuli awo oba akyaliwo simanyi naye nga kye bakutikka akugamba nti otambulangako n'omanya enva ze bafumbira abagenyi yali abeera kumpi awo n'olubiri lwa Namasole nga wali mukyala kye bakutikka yali muwala we bamitanga Ndagiri naye yansanyusanga nnyo ng'era mwagala nnyo nga njagala okuwuliriza ebigambo bya mukyala kye bakutikka owulidde kale omukyala oyo yayogeranga ebigambo birungi era ne binsanyusa kyotambulangako n'omanya enva ze bafumbira abagenyi ng'oyinza okumanya nti omugenyi bw'omufumbira enkoko n'osala enkoko ajja kulya nnyawoomerwe alidde ebinyeebwa so ng'oli ajja kufumba katunkuma amuteekemu ebigaaga gundi omuntu ali akombe n'engalo nkyogera nkikakasa nagende waffe Masaka nensanga muganda wange yali afumbye ekyenkya saaliko kuba saabakubira simu nti nzija ku kyenkya yali afumbiddeko enva za butula n'obuyindiyindi ndoza muyinza oba okuntegeera enva butula buyindiyindi ng'abusose wamu naye ng'akoze ekyenkya ng'etteeka amaka gali bali ekyenkya oba nvaaki oba mmere ki naye bali ekyenkya n'entuuka olwatuuka bansanyukira nnyo nalina obuntu bwange obutini ennyo bwe nali ngenze nabwo okubabuuzaako kakati yo mwami n'abuuza n'agamba owange mujja wotaalye ogenda okubuuza mujja wange yali amaze dde okutegeka kubanga baba njagala era nga ndeetedde enva entula buyindiyindi n'ettooke banange nawoomerwa paka olunaku lwaliro seerabiranga kintu ekyo naye kakati baabo yafumba bulungi nnyo nange nyina okuyiga okufumba ekyo naawe olina okufumba ekyo vaawo wootudde ndika n'abalala bajje batuulewoko olaba abantu bwe bafumba olaba abantu bwe bakola ebintu ebirungi olaba abantu bwe batambula njogera ku ggwe abadde oweerosi oba oli weerosimire emyaka 10 vaawo tolina kyokoledde banno ekkubo bbi tosobola nakuba saagala agalamidde ng'otudde awo toyagala kuvaawo weefudde enkonge abalala babufuula bwalo bwabwe abalala babufuula ebbisi enkonge eyo gy'osimbye mu kkubo gisimbule banno bajje batambuze enkasi naawe olabe kubanga bw'otolekera abantu balala chance kujja ku LC ye kabaka w'ensi Uganda LC ye mukulu afuga president LC ye mukulu afuga ba LC bonna kubanga buchoba ogenda okukola otandikira wansi ku grassroots omirandira kututandikira ne tugamba LC oyo naye gwe LC aluddewo nga tolina kyokoze bambi tukusaba vaawo ko tutekewo omulala n'omulala gye gundi segulira banno lwaki toyagala kusemberayo kintu kina kibabuulidde lwaki toyagala kusemberayo n'abalala bajje ate bw'onoosemberayo abantu bano ne bajja ng'okyali mulamu bajja kutenda balabe obubi bw'olyazze bagende nti omusajja waffe yali mulungi sinakindi abantu bayinza okuyita abasajja bangi basituka ne baddayo ne banna bakyala baabwe ababadde bafumba mu nnyumba mukitegeera oyina asituka na mukyala we yali afumba n'agamba ono omukyala yadde namuleeta bambi naye talina kyakoze eki kyankulaakulanyizaamu kyannyambyemu kandeeta omulala singa omukyala ono teyasemberayokko abataano bane mabega be nabagambye ne bajja ne bayingirawo omwami teyandibaze value ya mukyala ono mbadde mbeegayirira abakulembeze abakola emirimu munoonye value ekulimu buli kyoba okola omulimu gukola kuzimba linnya ate teekawo obusobozi bwo kkiriza abalala bajje obusobozi bwo bulabike bw'oba tewali akuddidde mu bigere ne bw'olikola ki teri agenda kumanya busobozi bwo teri agenda kumanya value teri agenda kumanya kyokola naye abaganda bagamba nti ebiddawo tebyenkanankana
enkajumbe temalanju. Enkajumbe abatagimanya ab'omulundi guno lyessubi lyaba bateeka ku nnyumba ne lisereka ennyumba ne likaddiwa. Bw'oba ogenda okuddamu okusereka ennyumba eyo nga togiyiye wansi yonna kugisuula, oleeta essubi eppya n'oliteeka ku nnyumba n'osereka. Kakati ne livuddeko gye bayita enkajumbe. Enkajumbe tusobola kugizzaako. Jjukira ebimu byekutte ng'ebitole, ebirala biba bikyafu nnyo, ebirala byayingiramu ebiwuka, ebisokomi, kwegamba enkajumbe temalanju. Ebiddawo tebyenkanankana, enkajumbe temalanju. Mujja kunsonyiwa kubanga mu gundi yange eno nkozesezaamu Oluganda oluwanvuwanvuko abantu abasinga obungi lwe batamanyi. Naye otambulangako n'omanya enva ze bafumbira abagenyi. Ate ebiddawo tebyenkanankana, enkajumbe temalanju. Nkwegayiridde kkiriza otambuleko omanye we bafumba enva. Ojja kusanga omukazi ng'afumba binyeebwa n'abiteekamu katunkuma n'awooma nnyo. Osanga omukazi ng'afumba ekyennyanja mu kinyeebwa n'ogamba nti ate nenga wanabadde ngenda kugiruma. Osanga omukazi akola oluwombo olwa buli ngeri yonna ogambe nti waawo kino kyekisinze. Osanze omukyala nga ye ataasiika busiisi ogambe nti waawo oyo yasinga. Tunoonya ki kaakano? Tunoonya busobozi. Vaawo leka banno bajje. Tulaba ani anaasobola ekifo ekyo ky'ogendamu. Vaawo leka banno batuule waawo. Bano abalala bamuli emabega naawe abakuli emabega bayingireko mu sisitimu eyo. Bakoleko, babeere mu competition, nabo batawaaneko, nabo babeere nga bakola, nabo babeere nga bayimiriddewo. Bannange ekintu kijja kwekola kyokka. Mbegayiridde ab'Oluganda tufube nnyo okulaba nti enkajumbe temalanju, ebiddawo tebyenkanankana. Mukama atwagala nnyo. Bane tweteketeke kubanga Yesu ajja. Yesu akomawo awatali na kulindako. Naye anaakomawo ate n'asanga Beti yatuulaawo nga yatuddewo talina kyokozeewo. Gundi oba tolina mukulu wootudde Yesu ajja kunyiiga ng'akomyewo. Oba tolina mukulu wootudde leka kwonona biseera bya banno. Oba tolina mukulu wootudde leka kweteekawo nti gw'omanyi. Oba tolina mukulu wootudde leka kutta banno. Oba tolina mukulu wootudde leka kwefuula kya muwendo. Abantu bangi beefudde ab'omuwendo. Talina kyakoze. Atudde awo butuuzi. Talina kyakoze. Ali awo yali awo nze ndikasangwawo. Nze gundi oli kasangwawo akaawa ng'ebyokola tebinyuma. Nkwegayiridde vaako wo. Olaba abantu bakuyayaanira. Buli lw'oyitula mu kifo n'otavaamu. Ne bw'oba mukyala mu maka agenda n'akyalako ewaabwe. Bw'agenda akyala ewaabwe omwami n'agamba abaana bano baasigala bano bamaama anadda ddi. Bannange maama. Era bw'olaba ng'omusajja mukyala we nga yakyala n'atajjukira maama ng'omanya nti mukyala gwe oli mubi nnyo. Owulidde? Leka genda okyaleko ewammwe naawe okyalangako olimba. Bakyala mmwe mukyalangako ewammwe ne mumalayoko ku nnaku. Abedda baakyalanga n'amala mwezi. Abakyala bedda babanga bakyala ng'akyaba enku n'azisimba ku miti gyo n'agijjuza, ekibanyi n'akijjuza n'aleka ng'ateekeddeteekedde bba. Omuntu yenna najja okumufumbira emmere asange nga awaka waliwo kyanaakozesa. Omukyala ono agenda okujja bw'asanga biwateekateeka, jjukira bw'oba onootera okudda naye oba omuntu yenna alina okujjuza biwaleka otaddewo. Naye bwe tukola bwe bufuzi bwaffe. Oba ffe bye tusanga bataddewo tugirawo ddala bujjizi for good. Bannange abakyala bedda babanga bagenda okukyala mbabuulira mazima. Baddiranga enku ne bakyaba, emituba ne gijjula, emivule ne gijjula, buli wamu wonna ne wajjula, ekibanyi ne kijjula enku, buli wamu n'ajjuzaawo. Ekiyungu kyonna n'akijjuza enku kubanga amanyi agenda okumala omwezi mulamba gy'agenza okukyala. Abakyala bedda tebaakyalakyalanga naye nga bw'akyala amalayo omwezi mulamba oba ebiri gye yagenda okukyala. Kakati omwami ono alina okufuna abantu abanaamulabirira nga bamufumbira ekyokulya, balina okukozesa enku ezo. Naye baba bazikozesa oba ebintu byonna bye yaleka oba yaleka enva ku kibanyi oba kiki, balina okubizzaawo kubanga munnaabwe eyaleka ataddewo alina okusangawo. Obufuzi bwaffe bwe butyo bwe buli. Bw'oba onootera okuvaawo ekibanyi okijjuza, bw'oba onootera okuvaawo oteekawo munno kyanaasanga, kakati bali ku kalulu. Omuntu agenda okwesimba kuba pulezidenti omundi guno agenda kugwa ku buzibu kubanga agenda okusanga eggwanika nga kkalu, agenda okusanga buli wamu nga wakalu. Ekyokulabirako labira ku gundi ku bagiyita batya eno anti ebimu kati mbyerabira ku Gombola sub-county ewammwe gy'oli. Njogera ku sub-county gwe LCC yabaddewo. Munno bw'anaagenda okujja anaasanga watemawo omugundi omwala mwanaayita. Munno bw'anajja anaasangako enkuku kye banyiza anaakozesa oba zonna wazijjawo ze wasangawo. Bw'oba tewasangawo wakola pulaani eteekawo enkuku Ggombolola oba Eggombolola era kkalu. Mikwano gyange njogedde nnyo ku LC1 LC2 kati ndi ku 3 kubanga 3 we wava ate
omubisi gw'enjuki ogukeno wansi nga gukulukuta owawanu nettugo bakomba naye gwe omwami wa LCC ofuddeyo okulaba nti abantu bawansi banafuna omubisi gw'enjuki oba tewagusanga ogutaddewo ozimbye ebibokisi na buli kimu kyonna ekyokwaluliramu enjuki oba tokikoze oli kuki era toya osaba bakuzeeyo mbakubira omulango ogutakungula bannayuganda omuntu abadde ku LC3 kansala oba ani oba meeya nga talina mubisi gwa njuki gwalese gukkirira wansi bantu kunuunako temumuzaayo oyo aviirewo ddala temuzaayo omuntu abadde ku LC3 nga takoze ebiyumba bya mubisi gwa njuki bantu gwe banaanuuna kubanga aba LC1 LC2 balindiridde omubisi gw'enjuki ogukulukuta nga guva waggulu bagukombere wansi olabe buli muntu engalo buli muntu akomba naye bwana batewali gundi genda toddamu kusaba bw'oba tewagusangawo ofubye okulaba ng'otaddewo ebiyumba by'enjuki abantu mwe banaanuuna bw'oba tukikoze please tuviire bambi genda gwe toyiya tambula genda kubanga tolowooza era toyiya ate era omuntu oyo temumuwa kalulu mbeegayiridde mikwano gyange omuntu atakoze ebiyumba bya mubisi gwa njuki kwe munaanuuna temumuwa kalulu kubanga si kkovu tunamanya tutya gy'abadde ayita buli lunaku mbeegayiridde kyenjogerako nkimanyi kkiriza osembereyo ate abalala bajje semberayo n'abalala bajje batule wootudde entebe eno gye tulaba neewooma kati ngeno gye ntuddeko nze yange y'omu sigikkirizako namulala gijjamu kubanga ndi mu nnyumba yange owulidde okujja katonda nga yaŋŋambye ti mukazi gw'olimba wummulamu erudda wano ate omusikaawo agituulemu naye biri bye twogerako bya ggwanga ddamba mukwano gwange gwe atakoze mubisi gwa njuki bantu gwanaanuuna vaawo tuviire naawe genda owulidde omulala ajje asobola okutuzimbira ebiyumba by'enjuki mwezino binaakolera omubisi fetubeere wansi nga tunuuna asaali mbeegayiridde ddala nkwagala nnyo mukama wange gwawuliriza nkwagala nnyo mukwano gwange gwasubscribinga naye sooka owulirize bikuyingire mu matu bibeere mu binywere si kuyingira wano eno bifulume nkwegayiridde tuula bulungi nga bwe ntudde teekawo obwongo bwo biyingire mu mutwe bituule omanye nti okusemberayo kikimu ku bintu ebikuza eggwanga mbeegayiridde mikwano gyange muyige okusemberayo buli muntu ayagala munne ate buli muntu ayagaliza buli muntu ayiga okwagaliza n'okwagala munne mulonde LC ku mulundi guno ezinaatugasa si kulonda LC kakulukuku mulonde LC biswa temulonda LC kakulukuku temulonda LC kalo kange temulonda kweredda mulonde LC biswa kakulukuku tumukooye kubanga enkulukuku tegenda kugejja ne bw'oliba oyagala ko kasigala awo nga kakulukuku kaakoneraawo abantu abo batajja kutuyamba abatagala kusemberayo temubatukomezaawo temubaleeta tubeegayiridde kyekimu from one up to the end temuddamu kutuleetera babukulukuku tubakooye omuntu waba akoze ekirungi kyekimutunda omuntu bw'akola ekirungi kimwogerera omuntu bw'akola ekirungi kyekyogera ekirungi kyekyogera ekkovu nga lyayise wano bannange ekkovu lino lyayise wano lyabadde liragawa olinoonya paka nolaba omukulo gwali oyo gwakomye n'olifulumya ebweru kubanga lyo kkovu naye kati gwe omuntu omanya buma nti musajja yayitaano yazimba enguudo yakola amasomero yakola amalwaliro atuleetedde eddagala ABCD tractor ezirima ku kyalo yazireeta otuteeka okumukomyawo naye ero si kakulukuku kakulukuku akaakonera ku ttaka awo bana embeegayiridde ndimu kukaaba amaziga temumuzza ero si wano nabagamba nti ye boss kubanga abantu bava wansi ne bajja paka waggulu naye ero sono gwe mulaba kakulukuku temumukomyawo temutuleetera Uganda efa era ezikirira mbeegayiridde mbaagaliza okulonda okulungi mbaagaliza omusana omulungi mbaagaliza buli kimu ekirungi nze njagala birungi byereere njagala nnyo atula waatudde n'aseetuka njagala nnyo atudde waatudde n'abeera nga asemberayo gundi semberayo muliraano jangu otuleko wano naye omuyite gundi semberayo n'omulala gye atuleko wano mbaagaliza okulonda okulungi bannange ndooza nja kudda nate era mbabuulire ku kigambo kino kye mbagamba temutulondera bikonwa ebikonwa temubireeta abatayagala kusemberayo temubaleeta temukomyawo bikonwa mbegayidde bannayuganda temukomyawo bikonwa ebikonwa mubireke eri ate mujja kwejjusa mwekka mutandika okukaba amaziga nga muwoza bannange tulabye abange ffe tufudde abange ffe tuli bubi Uganda erikaaba kutuuka ddi Uganda ekaabye tulikaaba kutuuka ddi
myaka 58 tukaaba paka ate tutandike tutuuse mu makkati tugayiseemu ate tutandike n'ekyasa tukimaleko ngera tuli mu kukaaba lwa busiru. Bannayuganda obusiru butukutte nnyo, bannayuganda tusiriwadde, tetwagaliza ate nga tetusobola kukola. Kyotusobola kukola Baganda bagamba kyotali okiwa munno. Kyotusobola kukola kireke okiwe munno, Kalemera naye ajja akwatemu okusinga okulekera Kayibanda yekka okubanga yavuga enkasi. Kubanga erya tulijja kutuuka mu makkati limulemerere ate libbire abantu bafiiremu. Mbeegayiridde mbaagaliza okulonda okulungi, mbaagaliza okusubscribinga gundi yange eno, mbaagaliza okugirayikinga ate seyalingirako munno. Mugambe tebatugambye okulonda bwoti ABCD bane mbeegayiridde njagala mulonde bulungi. Muleme kulowooza nti Kyobe yasobola okuvuga eryato lino teriyo balala basobola. Ne Mayanja ajja disobola. Ne Mayanja ajja kulisobola. Owulidde Mayanja bali bali amulema nga naye atudde awo kakulukuku tolimuwa liwe bakidde walivuge olyokola bensi bwe yeyagala. Bane ffe tulidde mabega kutuuka ddi. Uganda yali egenda mu maaso nga twogerwako bwe tuli Pearl of Africa, kakati ffe tuli mu ntaana. Bannanga abayogerwako tuli b'amaanyi, kati ffe tuli mu ntaana. Badde nsaba tukolina maanyi nnyo ebikolimo by'abantu abawulira nga tuli Pearl of Africa bibafiireko tuddemu tukole ate tuzuukuke. Nkwagala nnyo gwe mukama wange owa LC1 kuba gwe mukama waffe, naye obanga obadde kakulukuku toddayo kwesimbawo. Owa LC naawe bw'otyo tu toddayo kwesimbawo ng'obadde kakulukuku. Owa LC3 oba tozimbye biyumba bya mubisi gwa njuki bantu kunuunako, please tojja sigala gy'obadde, viirako ddala tosigala gy'obadde. Tojja tukwegayidde, tojja tukukooye, leka tufune omwana omulala, musajja mukulu oba muto, mukadde oba muvubuka, bajje batuzimbire ebiyumba by'omubisi gw'enjuki kwe tunaasobolanga okunuuna buli kiseera. Eggombolola yaffe efuuke eyeyagaza, essaza lyaffe lifuuke eryeyagaza, disitulikiti yaffe efuuke eyeyagaza, oba constituency yaffe ebeere eyeyagaza. Tukooye babukulukuku. Obukulukuku obwo tubukooye. Mbaagaliza okuwuliriza okulungi.